Poliisi entunga mwekutte minisita omubeezi w'abakozi Mwesigwa Rukutana n'abakuumi be basatu ku misango esatu okuli ogw'okugezaako okutta omuntu bwe bakubye essasi eryamukosezza okukuma omuliro mu bantu n'okwonoona ebintu. Okusinziira ku mwogezi wa poliisi mu bitundu by'e Luwizi Samson Kasasira, Rukutana n'abakuumi be basatu nga bali mu ggombolola y'e Ruhama bayimirizza emmotoka y'abantu abaabadde bawagira Naume Kabasharira eyamuwangudde mu kamyufu ka NRM. Olwayimiridde ne bawanyisiganya ebisongovu olwo kwe kujjayo emmundu, olwo essasi ne likuba omuwagizi. Olwaleero Honorable Rukutana n'abakuumi be basatu bakwatidde poliisi y'entungamo era nga we njogerera bali ku CPS entungamo ku misango gy'okukuma omuliro mu bantu okugezaako okutta omuntu nga bakozesa emmundu n'okwonoona ebintu by'abantu. Okunoonyereza kukyagenda mu maaso naye nga bo bali mu poliisi kasitodi we njogerera. Rukutana n'abakuumi be baleeteddwa ku poliisi embalala wakati mu bukuumi obw'amaanyi nga n'enkuba etonnya ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Fatuma Nagudi yakusakidde guli lino ku lwa Bukedde TV.